Mzee wafe jensi buka yenze kasere na kawala na mirembe Mshale taliba kusere mwana wanga maze wafe mata Kusena kunsuri nobojuza Umuwala takuba na luta Chikafuo kufuji roluwa Mutalenga twasibabinywa Mama Serena, neno nogere kumujaja Ofuni omusogono kaluya Ataryanga na kukubudada Mama Serena, neno nogere kumujaja Ofuni omusogono kaluya Ataryanga na kukubudada Oh my baby, baby, Wanji baby Bambi tonziza mupeti No baby Naba soka bambala muamanyi Naba walavu bampa bitaferi Sorry Sumuruze tu Ntianyo kubana we munja Babali omulironga kubocha Zitide na somo kantia chira Bangambe sikeri omu mavira Chovola Mchala Zihijabu International Nogo amanyidwa nga mchala Zaina Nakaziwe Kugambia kwagala nnyo Wamubeerawo nga mwana omutwala ku ssomero Omukwano gwalina gy'oli mungi nnyo Kwagala nnyo Weebale byonna by'omukoledde Osanyukireko Zaina Nakaziwe ali Texas agambye Helena akwagala nnyo wamutwalanga ku ssomero naye nga alina ba family members ne batafaayo weebale nnyo weebale ddala ennyonyi eyasooka wetikka n'emigugu ku mutwe agambye akwagala nnyo nti buli wawulira nga emmeeme ekusindukirira unyanga kuno gano gakyali mabaga sinanabuwako obulalakakati era ngenda kukwasa kwini ono essimu akugulidde essimu ayagala mbeere nga muwuliziganya era nze nga maneja we wano mu Uganda ngikwasiza kwini ono era agikukwasa naye mutongole Soft-hearted. Oli mchala mlunji, webale kujukila mchala Elena. Nange nga hawa mbabazi, webale kubanti. Onteka mwe bilunji bina vyonna. Nja kube elako paka lasti, nja kuwa gala. Era nja kuba manager wano mu Uganda, paka Yesu walida. Thank you so much. Kakati, esimu akuguli esimu, ayagala mbele nga muuliziganya. Era nze nga manager wano mu Uganda, Njikwasiza kwini ono era agikukwase naye mu butongole. So enesimu omukwano erudde wakajati yabisiiyo iyo just enesimu Yes,
Elena, we love you so much. God bless you. Omulala eyote zikira. Bande tubele no mukwano. Tujukira mikwano gyaffe. Abantu batulira ku mutima nga tubaagala. Tubajukize nga tubaagala ng'obudde bukyali. Sibali ndanga bafudde novayo mbadde nkwagala nnyo n'ogula okugibulumbe. Omuntu muwa akatono k'olina oba obuli omwagala ng'akyali mulamu. Tweyanze tweyanze ge, abalu balu sewa TV tubaagala nnyo. Mwebale kutweyungako, thank you so much. Tebachukola bangi baine mikwano y'engoli, olulinga ebyoli bwati, ng'emikwano gye gyonna agyesonyiwa. Yes, nikyala zihijja, tubaagala nnyo. Byokola ebirungi abantu balowooza weeraga. Nay, you are soft-hearted. Oli mukyala mulungi webale kujukira mukyala Elena. Nange nga hawa mbabazi webale kuba nti onteekamu ebirungi bino byonna. Nja kubeerako paka lasti, nja kwagala. Era nja kuba manager wa wano mu Uganda paka Yesu alidda. Yantwala ku ssomero, ne bawaasa okugenda entaki ze yakuwa emitwalo mukaaga, n'olinnya bbaasi paka Kenya. No tuke taki kama kwa umisa webali nyo webali lindala mkukuye surprise eri nka kasete kese na kama kwa umisa mka wakume yosi mungu kwa agala muma zeba nga chinga muma nyiganyi yari musini ya tuwa musini ya tuwa chikana nga mfano kwa wako kwa kanga kumeneta Abidi. Ngambondo nnyo kubanga nze saamanyira kwegulira ssimu baamugira era ye yagigula bambi 2017 nga yakagenda mu America kati ebadde ekaddiye naŋŋamba ngenda kugulira endala kama mulungi nsanyuse nnyo kama nkuse akasente obadde okasuubira akasente mbadde nsuubira kabintu birala bya bizinesi bye tubadde tumala obayatangambye ettinno zange neyanza neyanze bintu biki ebirala byofunye ebigwereddwa ogyeko ebyo ogyeko simu biki ebyo esente esimu sukaali obuwunga omuceere enkoko ebitunulira embeere naye twebaza katonda okusooka kwa byonna olwakino kyekufune ate ne twebaza kajekusaina webalikwagala ebula webali mujjukira abantu abasinga bava mumawanga batweraga naye ojjukidde okuli omukwano omuganda tugenda kwongera okumusabira kusabira kusigale ngaate mukima kuba bingi tulabye twabadde tetubisuubira twasoose kujuliza nti bamubafere era ne mugamba togobeera mu kifo kiki tobeera mu kifo woli wekka ayinza okuba bafere naye twebaza katonda nti tebabadde bafere Bannange nze nneebaza nnyo omukyala Nakazi we Zaina aka Zihijab erya bizinensi ali mu Texas America. Zihijab weebale kumanya kigambo mukwano olunaku olwaleero tuli wano ng'otumye ewa mukwano gwo Helena ndagire tumuwe surprise naye ate weebale kwagalwa bantu kwini alese byonna kwini wa Bobby naleka buli kimu najja akubeererewo nange nga hawa manager wo mu Uganda ndi musanyufu nnyo okunteekamu obwesigwa Zaina ngenda kwagala nkwerabize nkwagaze n'abatakwagala ngenda kwagaza kajanja akatijjo okwekoza okwerowoozaako okwemanya byonna mbikwagaleko weebale kubanga kyoyogera otuukiriza weebale kuba mukwano gw'omuntu owaddala abantu tulina emikwano naye nga gyagala kutulinnyirako bulinnyizi gyo gigende Hajjati Nakazi we Zaina nkwagala nnyo nze hawawo nkyali manejawo
oba ntia oba ntia nsaba mukama teremo ogambu mirimo jaffe nsaba mukama akuwe obulamu obutagwawo nsaba mukama ayongere omukono gogo omugabirizi goyina agufukirire nebyengera era nga takowa webale nnyo Hajjati ndabira abaana baffe nkwagala nnyo babanyiza nsendi ku nkwakyo tolya nkwakyo togenda genda freedom state bino mme city ya danger ne bonkanga ne bontisa ne bonkanga bino mme city ya danger.